tuli ku lifestyle mwe nnyo kwanga mtu goberera mujye bale koje mukwasaganya ambala msizako waliwo ebifaanane byayitinganye koko waliwo entanda bwaguge yabaderagibwa abantu ku social media ngelimu ekitanda obuliri ngelimu ne kateni era nga abantu babagamba mbu ye yabadde entanda ya pastor ya abaffe ifaanane bifunye bulungi nnyo ne video nezifuna wiki lifa sabudo kwanga azikwata njya kusoma wiki lifa bulage ku byabadde ku ntanda entanda ngelifaanane bizanya mpola mpola. Entana yabadde very simple. Teyabadde erijje mulabye nene waguga. Entana yabadde very simple. Aba A plus we baji bazimbidde. Era nga yaliraanyiziddwa entana ya mama we. Otwatukidde mu kuziika, mama we baayite bannaba kumu. Yiga yatukidde okufa. Nga mama we baamuziika awo naye nga tebannamuzimba kungulu. Era baagizimbye lumu bulungi nnyo. Twagenze okuyingirawo okuziika entana ya mama wa Pastor Iga, mchale Elizabeth kwa garaje mula waka wakubali, nga ezimbi duwa bulungi nyo. Ida, na ina atekewa okulira na mama we, itana bajizime gerimu no butafari, obutini, wabu wabaita po kajansi, wabu wabateka kubisenge wati, wabulinga bumori, wabazimbi siza. Ida muntana ye, ba mutere demu, endongo, enojeba suna, kubanga bademu sajja, mukubi wa ndongo, ida ni mamutera mungita, tekedu kubanga ya jisaba bajimuwe. Elaye bacho baamu zesao mabega wa church ku ground space ya church elia wa uraba wabatadebu lichimu. Elango kuzika kuwa abadde kwa abantu batono kuntana. Abasiga debi ntu wabida bide ku TV. Enuansi baganyi abantu okujja kuba COVID nebitala. Yasose kuntana mwakungu wazibo na yabadde nabbi omukazi yasookeddewo ddala nga bw'okiwulira era n'agamba nti mwetegefu okukolagana ne Jengo singa anaabakkiriza okukolagana naye abajja kukolera wa mukitekereza wayinza okuba possibility yokutakolagana naye nga yabakkiriza n'agamba nti if things go well bajja kukolagana. So bwe bityo byabadde ebimuli byabadde bingi nnyo nga bijja kuloole baabiye byonaawo ku ntaana babitadde ku bbali. Mwe kutu kuzika ni kuila presided over Pastor Kayiwa no mkulu amanyikidwa nga Pastor Serugo biba presiding ensonga zo kuzika Pastor Augustine Iga yani wamusabiri sali zenja ulo ila nga wakizi dutu kakuntana babadde bachika aboruganda family banama uriye bachara be abana be abadde bayimba mu kwaya kwega committee ya TV Nick Church bebakkiriziddwa okutuuka ku ntaana then abasigadde abakungubazi basigadde waggulu mu church ku screens lwaki akoleddwa kityo because abantu babadde bayitidde obungi ate ngawo tebajjawo okusinziira ku mbeera eyabaddewo. So nkakasa mbadde mu birawo bulungi nnyo awekirifu abadde abiteekayo okumala ekiseera. That's what happened. Atasobadde kulaba byabaddeyo byebyo nze wasemanula.